nga bulijjo mukama yeebazibwa owooluganda inaina tulaba oli ku puroguramu enamwogere okuva wano ku Tekimya Ministry Studios ng'amannya nze Nabbi Elia Kimya James wa The Faith Center Church of All Nations era nga tusangibwa Bisanja Kitezi Kabuuko okwata Mpeere Gayaza Road omulyoka ojja butereevu mpaka eno Kitezi Road awo otuuka awo oba osobola okunoonya stage gye bayita Kabuuko obeera otuuse. Tuli ku puroguramu enamwogere ng'era ennyanjula y'olwaleero nga bulijjo teyawukana na ya bulijjo. Omutwe gwekuusa ku basumba abagenda babuzaabuza abantu bawoza bannabbi ab'obulimba bangi ate nga mu byonna sandisuubidde musumba ategeera Katonda kusinga kutya nnabbi wa bulimba okusinga Katonda gw'aweereza. Right, nnabbi w'obulimba asobola okubeerayo ng'akyamya abantu naye ate simusuubira kuteekako nnyo ntiisa eri ekkanisa zonna ez'abasumba be tumanyi ng'ab'amaanyi okutya nnyo abasumba ab'obulimba okusinga Yesu gwe baweereza. Mu nsonga eyo ebyamagero tusaanye tutegeere nti bikolebwa naye olw'okuba nti abantu tetusoma bulungi Bayibuli ate ekyokubiri tetuli banyiikivu kusobola kuzuula biki Yesu bye yatugamba. Senga tubadde banyiikivu okubisoma ne tubizuula ne tumanya na ki kye yakola na biki bye yatulagira twandisobodde okumumanya. Erina weegamba mu Yokaana 14 okuva ku lw'omukaaga mpaka ku 12 nga tetunaba na kusomawo era naawe yennyinnyini ali eyandaba ali ku TV yo ali ku mikutu migattabantu nga social media tusaba naawe osome Bayibuli yo. Yokaana 14 okuva ku lw'omukaaga mpaka 12 egamba etya nti abantu ne balyoka bajja gy'ali mu ngeri emu oba endala nga balinga abakontana n'ebyamagero byakola ne beefuula abatabimanyi. Naye waliwo omusajja gwe yabuuza nti Firipo, bukyanga obaawo emyaka gyo gyonna nakati tontegeeranga? Ekitegeeza akantu akalina engeri gye yakaleetamu naye bwe mba nkakulangululidde gwena ndaba era mpuliriza kategeeza ki? Alinga abuuza abasumba nti bukyanga batandika kuweereza emyaka gyonna gye bamaze mu buweereza tebakimanyangako nti mu Yesu Kristo mulimu ebyamagero era mu ye asobola n'okukola ebyamagero. Era lwaki babuzaabuzibwa? Ekibabuzaabuza ki? Kubanga yagamba bw'oba oli mu ye naawe osobola okukola ebintu ebyo okuggyako nga toli mu ye. Kakati ekitegeeza ekyo mu kyo ki? Nti mulimu abasumba kirabika nga baleka batali mu Yesu Kristo nga ensonga lwaki tebakola byamagero ebyo. Kati ffe abali mu Yesu Kristo ate bwe tubikola, omusumba ng'ayimirira ku TV, ayimirira ku leediyo, ayimirira gy'ayimiridde ng'agamba bannabbi ab'obulimba temugenda okusabirwa. Obaganye abantu okujjayo, obasabidde, obawonyeza, waliwo okubagaana nga kinandibakoledde ky'obakolera. Naye nga mu byonna obagoba ofa ki? Yesu Kristo mumanyangako ebbanga lyonna ly'obuuliridde emyaka 25, myaka 3 ng'oli mu kyaki oli mu njiri tokimanyangako nti Yesu akola ebyamagero. N'olw'ensonga eyo oba obadde tokimanyi, olwaleero gwe yeneeno omusumba ndaba, gwe yeneeno omugobereza ndaba, naawe gwe badde babuzaabuza ndaba, oli ku Tekimya Ministry Studio ku puroguramu enamwogere. Kyekiseera ozuule amazima. Nsaba onsomere ku Bayibuli eyo nyabo. Waliwo yakatwegattako essaawa zino asaba okumanya omulamwa gwe tuliko nakinyiri na lunyiriri ki lw'osoma essaawa zino. Tuli mu Yokaana 14 essuula 14 lunyiriri lwa 6 mpaka ku 12. Yesu n'amugamba nti nze kkubo n'amazima n'obulamu, tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayita mu nze. Singa muntegedde ne Kitange mwandimumanyi, okusooka kaakano mumuntegeere era mumulabye. Firipo n'amugamba nti Mukama waffe tulage Kitaffe kale kinaatumala. Yesu n'amugamba nti kasookedde mbeera nammwe ebiro ebingi bwe bityo era tontegeeranga? Firipo, alabye ku nze ng'alabye ku Kitange. Kiki ekikwogeza ggwe nti tulage Kitaffe? Tukkiriza nga nze ndi mu Kitange? Tokkiriza nga nze ndi mu Kitange ne Kitange ali mu nze? Ebigambo bye mbagamba nze sibyogera ku bwange nzekka, naye Kitange bw'abeera mu nze akola emirimu gye.
munzikirize nga nze ndi mu kitange ne kitange ali mu nze oba munzikirize olw'emirimu gyokka ddala ddala mbagamba nti akkiriza nze emirimu gyenkola nze naye aligikola era alikola egisinga egyo obunene kubanga nze ngenda eri kitange. Mukama yeebazibwa atulaba nawe yakatwegattako. Bayibuli egambye etya? Egambye nti nze ndi mu kitange era munzikiriza olw'emirimu egyo emirungi gyenkola. Olwaleero kyayinza okinnyonnyola bannayuganda nti munzikiriza olw'emirimu gino gyenkola gya Yesu? Tebasobola kukiikiriza, bo bamanyi buli ekyamagero ekikolebwa, egyo mizimu, egyo misangwa, ekyo bakiwa Sitaani. N'olw'ensonga eyo tutera okutandika n'omulamwa gwaffe guno nga gwokya Mr. Brown nga nkusaba otandike n'amannya go era ng'oyogerako nnyo eri eggwanga lyonna n'embuuzi gy'owulidde abantu obawabula kikubanga ensi yonna ekulaba. Oli live from the Kimera Ministry Studios ku programu enamwogere. Tuyambe onunula ensi sebo. Kakati nga bulijjo musajja wa Katonda Nabbi Elia Kimera James sirikoowa ate nateera okwebaza. Lwaki? Olw'okufisangawo akaddeko n'otuula wamu ne kabineti yo okubaako ebigambo ebirungi, ebigambo ebizimba, ebigambo ebikyusa obulamu bw'abantu, kw'otadde n'ebigambo ebiraga abantu ekitangaala. Byebyo ebigambo butereevu ensi byesaanidde okuwulira kubanga abantu bawulidde kakikya okuva mu bapasita tabagasiza. Kyova ovaayo n'ogamba okuyita mu pulogulamu enamwogere katwogereko ebigambo ebigenda ozimba emitima egy'abantu abaali baggwamu essuubi baddemu essuubi, abaali bakyawa obulokole baagale obulokole, abaali basigalira ogenda mu misamba bakomewo eri Yesu Kristo kubanga bapasita baali bababuza. Weebale nnyo musajja wa Katonda kufisaawo akaddeko ako. Kakati ntandika n'amannya gange eyanga nze Masiko Abraham butereevu nsinzidde the Kimera Ministry, I mean Kimera Studios, ate era nga mpeereza mu Faith Center Church of All Nation wansi w'obuweereza bwa Kimera era nga tuli wano mu studio programu enamwogere. Mukama wange nzikiriza sooka ensiima abo bonna abatugoberera ku Facebook ddala abantu bataddemu amaanyi mangi balaze obwagazi balabye ekitanga n'abaali bawakana luli tebakyawakana okusinziira episode zaffe bwe zaatandikira bazze bagoberera amazima era saawa zino we twogerera mikwano gyaffe mwebalera abamazima temukyawakana. Mukama abawe nnyo omukisa. Kaakati tuli ku mulamwa guno Mukama wange gunsanyusiza nnyo ate guneewuunyisiza at the same time. Obuzibu obuliwo buli bumu bwokka. Bayibuli egamba nti bangi bayitiddwa naye batono balondebbwa. Kakati yeyo difference eriwo abaayitibwa ate era ne balondebwa. Kakati ate abaayitibwa obuyitibwa be bangi ennyo naye nga tebalondebwa. Kakati eyo kakuuni y'abapasita abo abawakanya amaanyi ga Katonda, abawakanya obunabbi bwa Katonda, abawakanya ekitiibwa kya Katonda bagwa mu kategole eyo batwayitibwa naye tebalondebwa. Kakati Nabbi Elia Kimera James ali mu kategole y'abo balondebwa kubanga Katonda wakulonda takulekaawo akuteekako obubonero, obubonero bw'amaanyi, obubonero bw'obunabbi n'obubonero bw'okwolesebwa mu ngeri ez'enjawulo. Ekitangaala weebale nnyo. Kaakati ne wabaawo ne kategole esemberayo ddala ate yo eri bubi nnyo, bo tebayitibwanga nako ate tebalondebwanga nako. Kitegeeza bali eri bye bakola tebabimanyi, be bamu kwabo babuzaabuza omuntu olw'okuba nabbi kyakola tasobola kikola ekivaamu bukyayi kuvumaganya. Naye nga mu beginning weezuule gwe pasita ali eyo wayitibwa. Number 1 wekiba nti wayitibwa walondebwa. Wekiba nti walondebwa assignment ki gye baakuwa. Singa onoddamu ebibuuzo ebyo togenda kuddamu kuwakana, togenda kuddamu kuvumaganya. Kaakati kanziroke butereevu ku kigambo ekisomeddwa. Mukama wange njagadde nnyo mukulu Filipo ate ono era nsaba singa abasumba abasinga babanga Filipo. Filipo waaba tamanyi abuuza yeyo enjawulo eriwo, mwe temwagala kubuuza. Filipo muganda wange Filipo ono avaayo n'agamba Lord show us the Father and that will be enough for us. Filipo namwagala nnyo ndaga kitaawo gw'oyogerako ekyo kigenda tumala. Yeebuuza nawe pasita towakanireyo, jangu weebuuze, jangu obuuze owaaye Nabbi Elia Kimera James
amaanyi ago golesa otya buyinza kibwokoleramu yeba naye okikola otya jangu weebuuza ogajjawa nga Filipo we yakola weebale nnyo musajja wa Katonda kaakati ne Yesu Kristo teyali mubeera teyamunyiigira yamuddamu bwe ati don't you know Philip even after I've been among us for a long time anyone who has seen me has seen the Father. Ekyo nno Filipo kimuzibuwalira okugamba nti andabye alabye kitange. Filipo yasigalamu akakunala webale nnyo kakati n'amwongerezako ku 11 kanziruka eyo n'agamba believe me when I say that I'm in the Father and the Father is in me, or at least believe the evidence of miracles. Aho wenkomye at least kirize byamagero muganda wange abantu bajja wano ne bawonyezebwa ne waweebwa obunabbi ne basumulukuka emizimu ne gidduka. Ekyo kikumala okukkiriza. Bw'oba okyanoonya Yesu wa nabbi ogamba wa Yesu wa asulawa Yesu wa abeerawa newankubadde tosobola mulaba n'amaaso go kkiriza ebyamagero. That is enough. Omuntu aze wano n'asumuluka n'addayo waddembe. Omuntu aweereddwa obunabbi n'abukakasa nti butuufu. That is enough. Kimala kati nze musajja wa Katonda siyinza kera ne nkubuuza yowa Yesu waaliwa tugambe nti Yesu akolera mugwe naye nze simulabangako. Already miracles zokola they are enough to open my eyes to see the truth. Kimala kale n'olw'ensonga eyo pastor ali eyo owakanira bwereere. Biri ebibuuzo bye twasoose sooka obiddemu ansa nekindi ekisemberayo ddala kyangu weebuuze oba tomanyi beera nga Filipo towakana kubanga ate okuwakana mu episode esembeyo yatugamba abawakana bakola ivo nababuzaabuza abantu. Kyangu weebuuze Katonda akulindira ajja kusumulula olabe ekitanga ne musajja Katonda ajja kuwa advice okufuuka pasito w'amaanyi. Bwebuzibu tebagala kubuuza ate ne basirikira eyo n'amazima nga tebagamanyi ate ne badda mu kwogera bye batalinaako webale nnyo. kati bwe buzibu obusumbu abasumba naye bakitegeere era oyogedde bulungi ogaye nti ye Filipo yabuuza naye omuntu w'olwaleero mu kifo ky'okujja mbuuza buusa butya osiiba otya nze nsiibye biganye ovuddewa otobyotya ovuddewa hisitole wali atya kubanga bo bakyerimbikamu naye tebabonaabonerangako Kristo naye ovuddewa mbeera ki gy'oyiseemu okukakalo kanotuuka wano wooli byebyo criteria Katonda waasinzira n'okuwa ekitereko ekyo ky'olina so mujje mwebuuze ekibasumbulo kiri ekintu kimu nti banyoomera n'okunyoomera banyooma kubanga okola musajja wa Katonda emyaka gye n'alowooza nti okufuga nabbi olina okuba omusajja emyaka 5 kabe ne Yesu Kristo yatandika okuba omweza nga myaka 6. Webale nnyo. Era Bayibuli egamba Katonda tatunuulira ffe abantu bye tutunuulira atunuulira mutima. Yacekinga omutima gwa nabbi n'alaba tajja kumpeereza mu bulungi ne mu bubi buli wamu alibeerawo ku bantu bange. Naye gwe pasita gwe teyakucekinga era oyagala birungi byereere naye mu kutoba toyagala. Webale nnyo. Ate munnange balekerawo kubanga nekuno mu Uganda okulaga ku Uganda ono King Wetton bamulonda myaka 3 tukafuga abantu ba myaka 8. Webale Kabaka Dawudi balekawo bakulu be nabbi Samwiri yalekawo bakulu be Katonda ng'agamba bonna bonna tekuli kabaka agenda kufuga Isirayiri amafuta agalina kufukibwako n'omuto Dawudi ye yali asembayo mu bakulu. Kati n'ekyo kizibu nno kyamakulu nnyo mu basabi mu basumba kati bwatunuulira omuvubuka omutonga era nakati waliyo alaba puroguramu ye nga bonna baana bato nabbi yaliwa kale bintu bya Katonda byewuunyisa asobola okujja n'agamba nti sobola okya kutuukira musajja wa Katonda mu myaka egyo ne mutotola ebizibu nze kinviivi w'emyaka 7 ntandiko gyayo ebyama byange naye nga Katonda gwe yasiima. kati awo nze wembagambira bwe baba banyooma emyaka ne banyooma ne Yesu Kristo gwe nkozesa wakirika bakkiriza emirimu emirungi Yesu Kristo gy'akolera mu babeere nga Filipo bajje balaba. Kati awo njagala yabategeere tuli ku puroguramu enna mwogere okuva ku The Kimera Ministry Studio nga manya nze Nabbi Elia Kimera James
era akulembera the Faith Center Church of Nation the Kimya Ministry kyaki eno esangibwa Kabwoko era ng'osobola okutwegattako ng'oteesa wamu ku mikutu gyaffe gino wammanga era nga tulina Facebook page yaffe eri ku The Kimera Ministries, tulina Facebook endala eri ku manya Elijah Kimera James, osobola otulumbagana ne ku Twitter tuli ku The Kimera Ministry, osobola ogenda ku Instagram tuli ku The Kimera Ministry, ku YouTube osobola okyali emirimu emirungi era nga tuli ku The Kimera Ministry, tulina omukutu gwaffe omulungi gagadde ogujjuddeko ebyafaayo by'ekkanisa na buli kimu ky'oyagala osomako era ng'osobola ogenda ku website yaffe eri www.thekimeraministry.org, osobola otulumbagana ne ku mukutu gwa Google n'oteekamu mwenna mwogere egenda kubejja pulogulamu egwenayina gimisinze gwenayina ali e Sudan ali wano mu Kampala naye ng'oyagadde oteesaako naffe mu ngeri emu endala naye nga si ku Facebook. Osobola otulumbagana ku email yaffe n'osindikayo message otugenda giddamu ng'osindika ku email eno jameskimera1986@gmail.com. nkusaba onkubireko kati nnyabo, nkusaba onkubireko kati ssebo nga kyalina mu studio nkuyambe sobola okusabira va mu bantu ababalimba nkubira ku simu zino wammanga 0785 23 2600 endala eri 0773547331. Mukama akwenyiwa musatu kwaniza nnyo nawe yakatwegattako bisasema mbo Mukama yeebazibwe omuzindo bulijjo oli omulamu oguwulidde abantu bategeere makulu ki. Yesu Kristo okuva edda nedda ng'agamba nti nga ye waali mu kitaawe ne kitaawe amusobosezza okukola ebintu ebyo. Kati nze mba ndi mu Yesu Kristo, nze ani ataakola Yesu bye yakola? Ye omusumba ayiga ki? Kubanga ekibalemeredde otegeera nange sikitegeera. Bwe tusabira abantu ate ayizo nnyanja, bwe tusabira abantu ate ebyo bikyala, bwe tusabira abantu ate ago maanyi ga mizimu. Mukama wange kyewuunyisa credit bagiwa Sitaani. Sitaani credit omuwa yaki ate yatudde eri yeewaana gamba kale bannange in fact owanga gulumiza Sitaani by the way owanga gulumiza kyewuunyise tulaki credit ogiwa Sitaani ekintu kinyiiza ng'ekyo mu bulamu wamuyogera ki ery'eggwanga ensi yonna eri mukulu abasemamu nga tonnayogera nampola. Abasumba baliyo bakulaba bakusomako bakulaba buli kimu kyogere. Abasumba abakulu abatuzaala bye bandiremereddde okukola otegeeza ntuze tubawabule tubibategeeze watulaba ensi esaanawo. Abasumba bebakkirizamu be bandibadde bagamba nti be balina owabula ensi ate be bagitangula. Kati tusaba otuyambe otegeeza ki eggwanga okutegeera ekituufu. Katutwaliriza neeyogera amanya sema modeli kabuve jinja nga ndi wano ku Kimera Ministries. Kakati ngasana kugira musumba ali eyo ne pastor ali eyo naina ali eyo olina church yosabira abantu kino sikumanya nti Mukama ayita wisi nga mwami Masiko wagambye kuliko abali nga banakwezuula Mukama yapita teyapita ate engoli Mukama gati yakuyita era okimanyi mutima gwo tosobola kubeera nga Filipu ove mu lujjudde obuuze omanyi musotirira wano osomye mu Uganda oba mu nsi yonna obuuze otulina malala zengayita malala abantu tetwagala batusinga juzi nabagamba mpaka mweziyise babegeeyo wengenda mu kibiina bangeze kuyiga mu kibiina nsobola okusanga abasinga obugezi sijja mwala kubanga asinga wabula nja mwebuuzaako munekola tukoleza okulanga tuyita bulungi ebibuuzo byaffe so sikwana n'olwekyo abasumba mbagamba mujje mwebuuze oba oliye nga tenakwezuula eyo si nsobiyo jangu onabye Eriya Kimera James ajja kusabya ate ove ng'ofunye amazima ng'ofunye ekituufu ogende ng'omuzo ekifu mu mutima gwo nga Bayibuli bwegamba yenenye n'ebibyo by'okukyamya abantu nakyo yeetaago kyenenya. Era mu kitabo ky'Engero wano 29 batusomere wali lumugamba omukyalo Engero 29 Bayibuli etugamba nti abakkiriza babeera awamu abantu bafuna essanyu bakulembera naye omuntu akulembera abanne kati abagamba pasita okulembera abantu obagamba ebyobulimba kitegeeza nti abantu wansi beera mu buvuyo Ngero 29 abatukuvu bwe beeyongera abantu basanyuka naye omuntu omubi bw'afuga abantu basinda. Nobeereyo pasita toweezuulanga
wakera bukezi ekikutika n'ogamba leero kagule kyaki wanekaagwoko oba ekiteezi nobeera n'osabira abantu name of Jesus nga byosabira tebiriiyo abantu byosabira tebafuna kyeyagala baaliawo bagenda bakyawo wansi abantu bakola ki abantu naye omuntu omubi bw'afuga abantu basinda okusinda omanye okusinda ng'oli mulwadde nnyo nga tolina na bujjanjabi oliawo tolina na suluyi bonna kati muntu gwali eyo asabire eyo yembeera gy'oyitamu eri kwembeera nga toli mulwadde naye nga embeera enyigiza mutima gwo ate ne wansi awo 12 era gende wansi awo 12 ya wansi awo 29 omukulu bw'awulira eby'obulimba abaddu be bonna baba babi babulimba bonna baba babi kyogamba n'okyayisa abalokole bonna asabire wa pasita Buuda wala nasabire wa nabbi Buuda kyekyo ekigambo bayibuli kyekyogeddeko oluvaawo batabaganya bakyankalanya obwakabaka bwa Katonda ne babusatulula kanyimidde nnyo omukulu bw'awulira eby'obulimba abaddu be bonna baba babi kyenagambye abasumba betwandibadde tuwa ekitiibwa abalinga bataata baffe emyoyo baweerereza emyaka 3 myaka 2 okubanga omuntu omukulu okyayimirira n'oyogera ebintu ebyo bitajja na myaka gyo ebintu ebyo n'oyokya n'ebifaananyi byabo weebale nnyo abaddu ne bafuuka ababi osobola okyokocha ekifaananyi nga tomanyi gye yava tomanyi oba yayitibwa ekifaananyi naye yo omuntu tomwokyeza n'amaanyi weebale nnyo kitegeeza kyekyo kibaddiremu kitegeeza kyekyo bayibuli kyesomye 12 omukulu bw'awulira eby'obulimba omukulu bw'awulira eby'obulimba abaddu be bonna baba babi tosobola kuyimirira n'obuulira gwe omuntu omukulu nga ne b'obuulira abantu bakulu n'olowooza ogenda tereeza bonna bagenda beera n'oyo abadde alina essuubi ery'okudda ewa nabbi yamusabira n'afuna abaana aba tagenda kudda webale nnyo kubanga akusaamu ekiti kiri nti oli muntu mukulu alowooza n'ebyoyogera obitegeeza naye nga mu byonna kwate oli mu bibyo kyanga bukyanga eddakiika emu bbiri nga maliriza era pasita ekisito lwaleero nga bwe tugambye nti senga obuulira ebikyamu naffe abaddu afe abagoberezi ffe naye abalala bonna tufuuka babi kulugga omuntu ogwo omu ate nga tagenda tuyingiza nsaba okabaddiremu ekyawandiikibwa kisomere omulabi waffe omulungi akatwegattako ate takitegedde ngera 29:12 era omuzindalo guli gy'oli omukulu bw'awulira eby'obulimba abaddu be bonna baba babi tubadde twagala lunyiriri okuba etandika empaka erukoma naye asome mu bayibuli omanyi tetwagala balowooze ebintu bijja mu mutwe kati omuzindalo guli gy'oli naye nga nsaba oyise mu bufunze so okulaba ng'obudde buno kwegamba tubumaliriza nga tuweereza meseji entuufu akadde katutwaliriza amanya ntibwa Musa Sylvia nga nviiridde wano eno ku Faith Studios ekabwoko kakati omulamu oguliwo olwaleero basumba mmwe abatuleese wano eno olwaleero okwogera gye muli Katonda si musanyufu olw'embeera ze mukola olwaleero nnaku zino mwesanyusanga mmwe so temufa ku bantu muli after sente so temufa ku mbeera abantu gye bayitamu noweesanga ng'omusumba oliwo kubeera nga obuulira njiri egenda okusobozesa omuntu oyo okugyamu oba okuleeta kyalina kyonna kyonna akiweeyo mu nnyumba ye oba mu nnyumba ya Katonda ng'omusumba obeere bulungi abasumba abasinga olwaleero munoonya mmere ya leero ekkanisa ya Katonda mugifudde omulimu si kulumirirwa ndiga za Katonda Katonda yabatuma musobole okutaasa endiga ze ensonga ki beekola bye baagala mwekolera bye mwagala Katonda agenda okulaba nga mazima ddala endiga ze ziri mu kubonaabona eriyo abawenyera eriyo abali obubi ennyo kansa oli amuluma ono alina ekirwadde kino oli alina ebizibu bwebiti ne bwebiti ebimusuza nga teyeebase mazima ddala n'agamba kangende mu kkanisa naye ate instead of okubeera nga afunayo obuyambi ate agenda okudda ewaka nga mazima ddala ennaku emweyongedde ne twesanga nga olwaleero abantu badduse mu masabu basobole okunoonya okulokolebwa lwaki olwaffe abasumba abeeyita
abaalokolebwa oba abaayitibwa naye ate nga tetuli ku mulamwa oba ku kigendererwa kyakulaba nti no tunoonya oba tununula endiga za Katonda. Kale Katonda si musanyufu olw'ekyo. Basumba mmwe mwetereeze endiga za Katonda muzinunule, ezeetaaga okuyambibwa muziyambe, bwe muba temukisobola. Nabbi wa Katonda waali. Katonda yamulonda Nabbi Elia Kimera James in this case. Sigenda kwogera ku bannabbi balala wabula njogerako ono Nabbi Elia Kimera James Faith Center Church of God Nations. Olabako akaseera kano. Jangu obasindika abantu abo bagambe mugende wa Nabbi Elia Kimera James abasabire. Ate naawe ng'omusumba tekikuggyako busumba bwo singa obozze ekabuwoko mu Faith Center Church of God Nations. Nabbi wa Katonda n'akusabira. Nowita bagambe musumba n'akusabira. Ng'olina bakusabira bagambe munnange. Sijja kusobola agenda ona ebikimereri yakimera biki. Ate oli right Kama jja kuba n'omukisa. Abeera omusajja wa Katonda n'amalwaliro agamu. Wegale mu omusawo gawa tukurifalize mulago tutemeddwa. Akati pasita nawe rifalinga ewa Nabbi wa Katonda yango. Bangi babajja wano mu Uganda babasindika ekyayino ogenda okola ati okujjanjaba. Lwaki? Kitegeeza bo ng'abasawo bawaneno tebasobola balina limiti naawe gwe ng'omusumba ali eyo olina limiti w'okoma. Endwadde y'omukyala ekugamba egaanye okuvaawo osabye osiibye omusindisa omukubye ebigo bigaanye mugambe gende wa Nabbi ekabuwoko akusabire. Naawe kennyini oli waddembe okujja ate olina waddembe obutatugamba nti n'oli musumba wabula n'otugamba nti nze ndi gundi ndi bwenti ne bwenti wabula nzize kusabirwa. Jangu Nabbi ajja kukusabira era amaanyi ojja gafuna era na buli kimu kyonna kyonna kye weetaaga okumanya ojja kifuna mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Ye program namwogere tugenda kuwaayo seconds ntono nnyo ssebo obeere nga naawe oyisaayisaamu engeri gye tugenze tukyamukira wano obudde butuyise programu ebugumye. Wabali nnyo omusajja wa Katonda Nabbi Elia Kimera James. Amannya agange bampita Musinguzi Robert era nga nsinziira ku Faith Center Church of God Nation. Okusinziira ku mulama gwa leero Mukama wange ate gunsanyusiza nnyo kubanga waliwo abaana bw'asombye wano n'agamba nti tino watakkiriza at least kiriza ku bintu ebyenkola bulungi kiriza ku byamagero byenkola gatandika wuzo wasoma bwogamba mulina omutereka wano netulateeko ebyamagero oba yakuyita kale mutulage omusanga naye ebyo byamagero bimala talina kwetotorako nnyo jese ebyamalo byakola ebinokola kino mu nyumba mulimu gatikiraba bulungi ali mu draw nti omugjawo Yesu kati ekyenyamba basumba kiki ekisimu nti kyebalina okukola tebalina okkiriza mukkirize nti ebyamagero gyebiri ebikolebwa. So bw'oba otambula bulungi kubanga omusajja wa Katonda era osanyusiza nnyo kubanga olunaku lwali omusaaviisi ate waliwo omulambo gwaleese ate ne gunyumye kati wagenze mu Abakolinso 6:14 nogamba tumwegatanga n'abo abatakkiriza wabadde owuliriza kubanga timwekanankana tumwekanankana tosobola kwenkana n'omusajja wa Katonda tukkiriza temwekatanga n'abatakkiriza kubanga temwekanankana. Osomewama mu kitabo kimanyi njagala nnyo n'osooka n'obabuulira olunyiriri mwono Bakolinso 2:14 wawakadde katono naye funzafunza gutandikidde kitamwegatanga n'abatakkiriza kubanga temwenkanankana. webale nnyo kubanga obutuukirivu n'obujeemu bugabana butya? owulira kibuuzo obutuukirivu n'obujeemu bugabana. kati leero ffe tulimu obutuukirivu njiri ya butuukirivu eri ababuulira terina bisobola so ezo nsi zanjawulo nnyo tezirina we zigattira. erinnya lya Katonda wali ababuulira enjiri Abakolinso 2:6 okuva ku lw'14 awo osobola okukkirira mpaka n'oyagala kati kuba okkirira n'ogenda buuka ogenda 17 olabe kye yayogera. Kale muve wakati waabo mweyawule bw'ayogera Mukama so temukomanga ku kintu ekitali kirongoofu.
bw'omanyi nti nebyokola tebiriimu yiyawule weeyawule gyolaba amazima tobeera mu busibe weeyawule yawukana naabo ojjangu olaba amazima tetugenda kugoba mu kanisa ya Katonda tetugoba newanga wali ovumiridde nabbi jangu fe tuli ku mulamwa gwaggulu ate teri agenda kugoba weebale oyinza okutya okweyawula oyinza okutya kweyawula kubanga omanye ogenda swala bamanyi okweyawula nti kuno ogenda ku lusozi okweyawula kwekweyawula n'abatali batuukivu leero nsabira omuntu naawona nabuuza akikoze atya amuteeseteeseeko ebibwabwabwa ekyamujenzi amubikule bulungi twate wojjako bandagi eyamuguze yavudde wakajja yeeko ebo abajeemu tebakkiriza abajeemu bayibuli beyogerako muli mu twabu muganda wange nolabanga buli kimu ekyabasumba kizibu ate mutegeeza bulwadde beeyawule bakkiriza Yesu naye ate sitaani gwe bagulumiza bamuwa sitaani kyewuunyiza akatogo akali awo baatula Yesu naye ate obujulizi bwonna kwegamba krediti zonna baziwa sitaani kyanaku nnyo ate munnange ekisinga okukwasa ennakuba abagamba muno gyabafuukiga abatololesako amabwe kitegeeza research we amalyamu ebyo okusakinga mu bayibuli asakinga bebafuukize mu kyaki kitegeeza ye yabikola lwakuba nti akadde katuliridde nga niwo omutwe guno tugenda kuguddamu mu puroguramu Sunday njagala tuguveeko naye nga tumanyi tugenda kuguddamu naye wali abakyayagala okuba nga bateesa wamu naffe kasooke tuba emikutu gino mu bwangu bwangu yenene akatoga takosobola okusindika okuteesaako ku mikutu gino wamanga peegi yaffe edda Kimera Ministry Facebook Elijah Kimera James Twitter The Kimera Ministry, Instagram The Kimera Ministry, YouTube The Kimera Ministry, website www.thekimeraministry.org, Google osobola okuteekamu mwenna mwogere genda kubejja gwena yagala osindika obubaka bwo ku email yaffe osobola okozesa jameskimera1986@gmail.com. nsaba onkubireko essaawa zino kati nkuyambe ovemu abo ababuulira enjiri y'okulimbalimba abantu eri 0785232600 endala eri 0773547331. Tumanyiza puroguramu yaffe n'akagambo kamu tandikiddeku gwe ssebo nga maliriza ngamba nga bayibuli bwegambye awo mwongera 29:2 bannange pasita ng'oli eyo weezuule omanye amazima ate omanya nga bamaze okwezuula amazima funa eddagala olifunye otya jangu wa nabbi Elijah Kimera James omwebuuzeeko tuyina kasoli ono kulobulane kasoli ojje mu kasoli ogere nnyo omwebuuzeeko oddengo omatidde nga bwe tugambye nti kasita abakkiriza babeere obumu abantu bafuna essanyu mu Katonda akadde webali nnyo omusajja wa Katonda ery'amaanyi agege Omusinguzi Obed era nga mpendera nga njogera ebigambo bino kati mbadde nsaba omugulu tica onsomereko ku Isaiah 42 awo tulabe biki byali boogerako abasajja ba Katonda b'amaanyi namubiri tandikira ku lusooka laba omuweereza wange gwe mpanirira omulonde wange obulamu bwange bwe busanyukira ntadde omwoyo gwange ku ye ali oleesa omusango eri ab'amawanga talireekaana so taliyimusa ddoboozi lye mu luguudo olumuli olubetente butali lumenya so nolwokomaawo togenda wala komaawo laba omuweereza wange wenakola ki wempanira gwe nalonda kati musajja Katonda tolowooza bulowooza nti jajja buzijja sinatandika butandisi kyaki yalondebwa musajja Katonda yalondebwa naye nga akalina naye era si omuntu ogera sanga gali kukubo ng'aleekala n'abantu akadde katuwala nakatuli bubi nnyo naye nga mbaliriza nze musajja wa Katonda kalowoozo kalina eri bapasita mwena mubeere nga Firipo mujje mulabe amazima kaakati abasabi bannaffe nga wagenda eyo bano abetwagala bafuuke ba Firipo naye nga baganye balemedde mu busibe mu kuwakana nga naawe bwatwalibwa ebigambo ebyo wawawulirako komawo mukwano tukwaniriza ekkanisa eri open tetukulaba bubi ffe enjiri gye tuliko yakugenda mu bwakabaka bwa Katonda weebale nnyo jangu tukwaniriza oyongere okutambula mu kitangaalaseemu yokka amanya Mukisa Silvia kaakati ekigambo ekisembayo eri bannanga abali eyo nga mukyabuzaabuzibwa
jangu ekabwoko Faith Center Church of All Nations nabbi eri akimala James akusabire olaba amazima olabe ekituufu ojja kwawula nti Katonda ddala mutuufu era akola ebyamagero bye mu bannabbi be nabbi bwe yalonda nabbi eri akimala James si kwegamba nabbi eri akimala James si ye yeetuma wabula Katonda yamulonda n'amufukako amafuta n'olwekyo ffenna tujje nabbi eri akimala James atusabire Mukama abawe nnyo sigadde nze nabbi eri okuva ku Dakimya Ministry Studio ne bannange Semabodde eri kuva Dakimya Ministry Studio Omusinguzi Obed Masiko Abraham Musa Sylvia Mukama Katonda abenye omukisa